Oli ku Uganda Lifestyle, uze Salina Sif, ndi ne Mutei Mahad, mwe wali kuwanga mungo vile nisonga zino. Tune Edgar Cliff sali kamera, ate njagala kujukiza ujukiza Rose Constructions, bano bazimbi, oba kuyambako mkuzimba, kubila plan, kutekila tekila ugena kuzimba. Byonna tempo zibabikolera mu mbeera ey'okubanga mu bukugu obw'enjawulo bakubireko nsobola okubanga mukwatagana mu nsonga eyo. Mutei Mahad, omanyi bagamba ewaggweku oba oluganda olutuufu tutwabula ki bulondererwa luganda nze nyo kiri yaawe anti oliwa ankopo naye kati baga ewaggweku tewabula naye mu mbeera eyo ekinte siza olugerero simanyi bandigeze mu butuufu bwalyo oba lujjidde ku nsonga gyegenda okuleeta. Kwa kuwa nti uluvanyuma luo mgenzi kasire kwango okuvambula mbwense Meja Jeno. Meja Jeno. Afande. Manye bitiba babeze bye wala nyo utabisobya. Kakati omkulu oyo ta NKD name chimuisawo because ne mugenzi. Yeah. Ya. Omanye mugenzi kitibwa kya chimumala. Kakati omkulu ono jukira nti yaleka abana abenjawulo. Nyati nga omanya abasajja abo engeri gye baali nga si batere mukekeza ennyago si mu mundu zokawula ne mu nsonga endala ati wazuuliddwayo muwala we ng'ono kigambibwa nti yazaalibwa nga bali eyo mu nsiko bagezaako okulwanira okwetu okuba okununula eggwanga nga bwe baakitwala okulijja mikono gyabwe bali bataagala bo ne balitwala. Omuwala ono azuuliddwa asengayo bw'ati ageze maaso n'okuba ng'amulambika oba omwanjula era bw'atyo agambye nti ono bamuyita Zansanze muwala wa Kasirye Gwanga. Kwawo be mbadde mmanyi oba awo be tubadde twogerako ono abadde taliimu yazuuliddwa buzirwa era n'aleetebwa n'ayanjulwa. Abakulu ab'enjawulo mmanyi ebintu bino byetumiikiriza nga womanyi bwe gyebagamba kati bya bugagga kati biki biki n'ebirala ebyogerwa mu bantu naddala nga bano abaana bwe baleese mbukulu. Simanyi lwaki omuze guno tugenda kukoma kubanga ate twaba nti katugyogera ku bakadde bajjajjaffe bakitaffe naye ate bigenda okujja ku myaka gyammwe gino bigenda kuba bizibu nnyo ate ffe kyaffe abaana tebalibaliiyo eki yabeefyo kati kati kankubuulire omuvuka kadakada azala abaana yatayagala bulamu bwe olaba emyaka gyo Mahad egyange n'abalala abasinga tugobera kugundi eno n'abalala bonna abatatugoberera naye nga bali mu myaka gyo buli mwana wa DNA basegere kyo bali ngamba nti okuzaala abaana ab'enjawulo lwaki abaana bwiza obutazaala banjawulo naye abaana okulira mu maka g'abantu olutuuka okufa bagabe Mahad ono mwana wuwo bagamba ono si wuwo n'ebirala ebiringa ebyo abaana baliwo mu myaka gyo naye balinga ddenga bakuzaala abaana omwomuwe bati mumime gwaffe obulwadde bwakijjawo kyokkeza baganda naye era nakasitirwa bazaala bwe bali naye nga ate bangi omuntu ayekeneza omuvubuka yenna bwa sisita wange yenna ayebakala omuvubuka nga temuze testinga musayi gwamu nga sikutegeera bulungi mutwe gwo nkola yaago Mahad nkubuulire yeah. Abavubuka bangi abamu bazadde abaana tebamanyina gye bali abalala azaala omwana n'akimanya nti oyo mwana seeka kasoba wange basi wange wabula ng'alyawobwa kyali mu mbeera bwite ebaka n'omuntu kati mutesirinze musaayi kuno generation gye tuliko ey'obulwadde then basimanyi kigambeko ebikutambulirao bakyatwa obulwadde bagaa bakujjanjaba byogera naye bakutema nti obuyina sinze n'ababyogera musibutya abatabuyina ng'akimanyi naye mugambye ni kakubulyo sinali yenu abo abantu boolaba abo ababikole bagaasekebeza ani nibo basanga balamu kikyenjawulo otegeera nti atya mugambye tugende bakukebere kuzina mukwano gwange agende bamukeera alekawuliza ati so naye kati ffe generation yaffe abaana abo bamuzaala egindi n'egindi kiiza bagaana aids ena partage ya praying ti sex asinga obungi bwa mupiira kyokkeza obagaana description yawe eri everywhere nkosa yawe muntu agimanyi n'effiya y'ekirwadde kyennyini nnyini naye kati abasajja affe emyaka gyabwe tebalina protection wadde obulwadde bwaliwo naye ebintu byali nga manyi ebintu by'ensiko biba byakyeyaayi omufundi omusinkanye n'ekiku kya byonna kinsaba baganda b'omuwala kumulukaminga nga muganda waabwe bcause nga wagambye bagezaako mumutwale wakitaawo omusirikale naye ng'omwana ayimamu yenyini batyayo sajja mangi sajja mukambwe ayinza obaisobe nga mwakatuuka naye ze ate ekyo nkiwakanya nnyo
tuweza kugamba nti omuntu gwe wagana we mukwano nti osobola omuntu wala n'omugamba nti bane nze gundi wali nange n'omwana wuno yava muno nga nti ate agenda kukubaakutte awo manda bira ddala ng'onnimba nze kunze nganzewaliko naye mukwano naye stories nyingi nga wala abaleeta bakulu basinda babasirika mukazi ng'asirikira ekyama kyeri abaleeta so kintu ekyo obanga ekyangu nagamba bintu bitobanga bya lwakwebazi wenyiza okiyeteramu enjawulo we wano nti ebiseera ebisinga bano abantu abali mu ntalo nti bano bakasiri eggwanga omugenzi baakozesanga abakyala mu mbeera oluusi nga sijagamba nga tebaagadde naye mu mbeera olwokuba nti basirikale baakozesanga advantage eyo nti oluusi nga omukyala ni waba ali mbufumbo tajja kwogera nti ki ndakozeseddwa omusirikale bwati ni bwati nti kati oluusi nekijja n'abeera n'omwana mbufumbo nga si wuwe oba nga si wa bufumbo obwo ate neweezuula nga ne taata woluusi kati nga kaseegwanga oyafudde nga bwati webizze so simanyi oba nakyo bukiri bwe kityo oba nedda naye oŋŋamba nti nowatya ogewakaseegwaomwanaabasajjaffe kituyambye nti kuba nti tulina obulwadde obuliwo naye badamuli ebibakola obimanyi bagenda mutu wa fort porto mbagenda n'okwesunga besonze singa si ginekyo neno yakupiira olina kwegeza ku yamulimu gwaffe adamuli abeyakwezo tuwaazi nagenda mwaluwa luddawa mimu nabamuntami agenda asakayo naye ng'agenze mu gurupu eyo oba okitegeera baganye motoka z'empaka biki ebyo ebakubanga ginekyoni si yabo protection eriko kati singa bazaala abaana oluzi natakosiza namaanyi omukyala ye muntu omugonvu ngaosobola okusuzaza nibamusuubiza bya ddala oba okitegeera so nembeera eyo ebeerawo bubeezi nga okitegeitebaligafoosi oba kibakosa uniform nga yasiima peacefuly naye nagabo ebintu byolowooza nti byangu ku bakyala nga bizibu mukyala kweta omwana eyitaate nga wayisewo ebbanga kiteekawo hado nasoi bangi bajja omusajja amaze kufa so nagata ebintu ebimu nga tuliwa jenda eyo ewa sex eyo tuliwa nko judgment gulabanga ekyangu naye bunywa kikuba bakyala nga kkumi niwajjalewo omwana musajja nga maze kufa naye nga lujjala ddamulaba kimanyi lwaki okumuza tegukula bukuzi ekyegambye tusaba kitegeera nga batasobola kwogera kya lepo nti gundi yankutte ate ekyomwana kyanjawolwaki ate nze mansuubira nti weba otidde omwanjula nga mulamu ate wafe mulekere ddala ate abaye nga talina taata lwaki kale ebbanga eryo naaba abadde abaddeo so ndi ebimu biveeko bubi kuba ebbanga eryo naaba adde abaddewo nga talina taata we obanga mulimba taata we nti yoyo wabanga mutuufu ddala kituufu wamumusiba omuntu mumusibire ddala tumanye nti kale omwesiwalwaki ate oba otaatawaliwo ebintubtusobola kutegeera ng'omusajja oba okitegeera n'abasajja bebintu bibanafuya ku bakyala nga temuli oba okitegeera ng'omusajja bakimugamba nanafuwa nemaye nemulimu okulya naye nga ate ku mukyala temuli okyogaba omusajja nti omwami otamalaako kikumala okutabanya psychological noba nayo paka mulamuanti kati kiwikanga ekyabulijjo ku muntu atatandoka myaka gye tulimu oba ku sekisi endala naye nga wakigambye omusajja nebamugagga atya waba akawunta n'okuba bitakwatagana naye nga kigambe eki kati nekyo babanga ekyangu ekyokweta omwana nti guno omwana gwenda kuzaalamu naye si kyangu nze nkubuulira so nasobolabanye bajja nnyo nga muntu amaze kufa ensi ebisinga obungi naye ngaate ku kyalo anti okuba bamanyi nti omwana oyo wadde yali wagondi naye omutwe gwe gufaana abamuzegondi sobaba bakimanyi so naye ebintu nga bino byolekedde ku bantu bangi nnyo baserembu n'abala batali baserembu abaana bagabiddwa n'atali base for example ze nalina omuvubuka mukwano gwange nga kirina gyenali samu gyenali nkolera nangamba nyina abaana basatu mufumbo gw'enjawulo kuba twali twejeregemu awo ng'ozaala ddie nati n'okufa ngamba gwa talina mwana naye nze nganze nabaana bange basatu mubufumbo bw'enjawulo bali ebalabirira ya nemugaba obeeyi nga alina ebifaananyi naye nga tetulagala ddieni ekulaba mubaana babe oba okitegeera so kati ensera ebimundi ate basebu babeera mu spotlight nibaana abantu ba bulijjo bazimbi bagenda mu masafaali biki oba ojjako safe control ndisoba beeyawo nga sibasenda mukyala ojja kuzaala abaana abo bino byalekedde ku mukulu Kasirye Gwanga naye ate essaawa eno wayise emyaka mwenda ndowooza n'okusoba twalabye Paulo Kafeero nga bagala nakuziikula ntaanaye bamugyeyo bakeberedde ni ebaana still emibeera tusoba bimalayo mu nsi ni basudde oba naba basudde bagamba nti baana be baki nawe mumuga bayimbi mu Uganda muno yaleka abazadde biri bingi mu Uganda tusoba bijja olwo mu Afrika ti sex kintu kya bulijjo ku muntu omuddugavu
Owochitegeera. So mwazungu musango gw'obwenzi gwa maanyi. Owochitegeera. Obwenzi mbazungu musango gwa maanyi era nvumu gyako ekitiibwa. Nomuganda ti makes tewaki kikola kyanjawulo ndigundi ya yeze. Poza ati omukyala ye kya mu Africa mujyako eki ekintu. Niyo musajja olubyaga yakiyiti nzeka omukyala musajja guma mune bibeerawo mu maka. Naye bwaba mukyala nga yakikoze musajja gana mwambulabe muyumba ngaali bwereere. So kati abaana bazalibwa bwe batyo bateekewo embeereyo nti mu Africa omusajja yenda kutabaala. Okitegeera kisaita omutawaana ogwo nti respect y'obufumbo teriiwo oli aba engaged naye nga eno linki tetena kyemini nga gyabalina ku mukono. So embeera eyo muwala wa Kasirye Gwanga gyalabikiddemu yakubanga bamwanjula. Kwe tayenda mu moro kaminga nyiye bana bana babeerawo mu famili z'abaasooka. Bale ngi gyolamu bana bana babeera abazo oluvannyuma. Obuzibu mahadi bwe kirimu nti yes basobola mu moro kaminga tetuganye. Naye okubeera awo nga mutuufu ne bwoba gwe mahadi weeteeke mu kiti kye. Nga obadde mu mbeera ndala nnyo bakuziza mu mbeera endala nnyo ebintu by'otamanyidde kati by'olimu baganda bwe b'otamanyi kati oyiga bayige so ebintu bingi nnyo ebibeerawo psychologically tweza kusetolinga n'ekyokubiri nti gwe okubeerawo nga mutuufu obadde omanyi kino kyekikaakyo nitaatawo ate nibakwanjiriza omulala n'ekyokubiri nti oluusi oyinza okuba nga mutuufu kitaawo abaddeyo kati nga Kasirye Gwanga w'abadde tali bubi oba okiraba aina famu abana bali bweru kakubadde obonabonekanyaokutangaza omwana tubifunye omwana abusibwa busibwa abeera akimanyi mambe babakweka kale sagala tuwangaale naye nze enkikubo lyafaamu ababakweka ddala ddala nno n'amugamba ng'akuze ng'akulidde dda.